Manya Kafeero Robert leteneka timu yabo wekula omupira tugwetegekedde bulungi atusamba etimu eri balanced obulungi timu tujetegereze mpira gonaje badde samba timu eyo esobola okuzibira esobola okwatakinga soka tutegese bulungi omupira olwaleero tubadde tukosetwetinga tutya bwe tuyinza okuteeba goolo mu budde nga omupiira gwakatandika tuzimba tutya omupiira okulaba nga tuteeba goolo kuba kati goolo bwe buwanguzi twagala omupiira gw'enkya kugufunamu obubonero busatu ekintu tuba tukigadde tuba tukolifayinz kyo tukoze ekyo nakyo kyetusobola abalenzi bali bulungi tetulinaamu injale twagala tulabe nga tufuna obubonero bw'enkya omupiira tujja kuguwangula bwe nsuubira okusinziira nga betutegesa abavubuka omupiira tujja gujjamu obubonero obusatu omupiira gw'enkya tugenda gusamba ku makya saawa ssatu naye kirungi tubaddemu ne tweyingiza okumakya ate n'ekirala ttiimu eyeetegese oba omutendesi yeetegese ekyobudde si kikulu wabula olina okubeera bedde obudde bonna bye bakusangira so omupiira tujja gusamba newe gunaaba gwa ku makya tujja gusamba kuba twetegese bulungi manya Frank Mulindwa head coach Busujju tugenda kusamba gemu yaffe eyokusatu olunaku lw'enkya atugenda samba bwekula naye tuli bulungi nnyo kuba nti nno omusambi waffe yakomyewo omu eyabadde suspended ate nga abasambi abasigadde bonna webali tewali alina bubune bonna bali bulungi ttiimu yonna eribedde okusamba omupiira gw'enkya era nga bakimanyi nti nno gwe tulina okuwangula tulabyeko baneeno nga batraininga nendowooza training tesijja tuwa kifaananyi kirungi wabula ffe tugenda kubeera ne approach yaffe ku gemu okakasa nti nno tufuna obubonero busatu mu mupiira gwe gemu yaffe egenda kubeerawo ku makya ssaawa ssatu naye nze nsuubira bwe tuba nti tugenda samba ssaawa ssatu nga naye tusamba era tubasamba kwezi ssaawa tekirina buzibu kubanga effect ya kapeti ne weather ffenne twaffectinga kyenkanyi so tulina okusamba kubanga yenteekateeka eriwo era nze nsuubira tujja sobola okukola ekyo kyennyini kyetwetaaga okukola.